mwebale kwekuumira ku mukuto gw'egwana ne lifestyle nzisigagwa amorishiti mbagala nnyo najja musinziro okubeera nga mugoberera enamba eziri awo wansi kujjanjaba obulwadde bwa ulcers pressure sukaali amanyi agali bebuka n'abasajja nkusajja ekisente bitambula bulungi eddagala lino lya abo n'obabwere eggwanga lijja kubeera nga likutuukako waliwo emmotoka 10 ziyidde ne ziggwawo ate ne Sheikh ageze maaso n'okubeera nga yekuba ne Taata ne basaddaaka omwana kati tutandikiddeko saidi zeyo ekatali enonono waliyo garaje manyikiddwa nga Corner City garaje eno eri katali mu district ye Rengo munange ekiro kikesezo olunaku lwalero zibadde saa mwenda ezekiro weyotyo omuleno gwe n'amaaso n'okubanga gukwata garaje eno emmotoka 10 ziweddewo pikipiki 10 nazo nezigenda maaso n'okubeera nga ziggwawo kati omu ku bakozi mu garaje eno amanyikiddwa nga God Kalangwa agamba agenze okudda engulu ng'alaba omuliro munnange guli mu kuteta yanoonyeza w'atandikira nga talabawo ate ye omulala Nicholas Sebwana agamba kituufu omuliro yagulabye naye okunenya ye kwanenya akunenya poliisi agamba nti baluddewo okutuuka singa batuuse ng'obudde bukyali osanga baalizikiza omuliro nezo zonna zonna emmotoka tezaaligenze maaso n'okubeera nga zisaanawo kati agamba poliisi yalwiriddewo ddala abazinyamoto bali badde batuuka mangu ne bazikiza omuliro guneeno okusobola okulaba nga bataasa emmaali y'omugagga naye kacyanga baabategeezezza baatutte ekiseera nga tebannaba kubeera nga batuuka ye chairman amanyikiddwa nga Sande Karanzi agamba nti embeera eno ey'omuliro bo nga bo bagenze okukola okunoonyereza nga balaba nti yandibanga evudde ku masannyalaze ti amasannyalaze gayinza okuba nga gavuddeko omuliro guneeno ogusaanyizaawo emmotoka 10 kosa ne pikipiki 5 kati ayo nga avuddeyo munnange waliwo Taata agenze maaso n'okubeera ng'atemako omwana we w'emyaka 3 omutwe Taata ono munnange bamusuubiza ssente nga teziri mu shilingi wabula nga ziri mu ddoola kati Sheikh omu kosa ne Kiweebwa Henry ono banonono nga batuuze saidi zaawe Makindye bagenda maaso n'okubeera nga bagamba Taata w'omwana Muwanguzi Augustine mwana myaka 3 era ne bamugamba ffe tuletera omutwe gwe oba omutwe gw'omwana wo tugenda kubeera nga tukuwa ssente tugenda kujja mu bwavu ssente ze tugenda okuwa nzungu ziri mu ddoola kati Taata ono amanyikiddwa nga Kizza Emmanuel era nga ye abadde awangalya saidi zeeyo e Rwengo agamba nti nno bamusuubiza akasente ne bamugamba nti bagenda muwa ssente era nga ziri mu kisawo ate nga ziri mu ddoola agamba ye ebbanga lyabaddewo abadde akooye embeera embi yalowoozaamu nti wakola ekintu kino eno ajja kubeera afuna akasente ate akyuse obulamu oboolyawo azale n'abaana abalala banaakuliza mu mbeera ennungi munnange yasazeeko omwana w'omutwe n'akasente n'akalinda n'abeerawo nga munnange takalabako kati omu baamukutte ye Sheikh yageze maaso n'okubeera ng'ateekako kakokola tondeka nnyuma naye nga lwaki obeera osaddaako omwana gwe wakeera ku makya n'ozaala olw'akasente obusente ssente bakola nkole ssente bakola nkole tolowooza nti omuntu agenda kusuubiza akakadde kamu 2-3 munnange wali badde okeera ku makya n'ofungiza n'ogenda n'otandika okucapa zofunyeyo ze ziba ezizo kitegedde si birungi okwemanyiza ebintu bwe bityo ate ssente y'omusaayi nayo si nnungi so kati omwana yalugendeddemu ale naawe n'obeera nga waviiriddemu awo tolina kyogenda kufuna okuleka okusibibwa ebbanga eritali gere so byebyo byabadde saidi zeeyo e Rwengo nze Ssegawa Mureshidi.